Ka video kano amazima kakangamu era nga nkimanyi mwenna abagenda okalaba mugenda kuoza ku mmunye, mugenda kukaaba, mugenda kulowooza, mugenda kubeeraawo mwebuuze ebibuuzo, mugenda kwogera mwekka era ng'abamu ku mmwe mugenda kugamba bannange omuntu atuuka atya okuba n'omutima omutemu ogwenkanidde wano. Muganda waffe gwe tugenda okuba nga twogerako mu katambi kano yafa ebbanga eriyiseeko wiiki ng'emu, naye enfa gye yafaamu bannange etiisa ate era nga ekanga buli mulabi. Bagenda kubanga babanyumiza emboozi batya muganda waffe ono lwe bakizuula nti nno mufu. Wabula mu katambi kano eno muganda waffe ono ebitundu bye byonna eby'omunda byali bweru, ebyenda nga biri bweru, amaaso tulise, enviiri, obwongo bwonna nga busaanuuse buli awo. Tugenda kubanga tuwuliriza emboozi yaffe eno mu katambi. Ngenda gibateerawo wano eno era nga nkimanyi mugenda kunyolwa nnyo naddala mmwe ababadde bamanyi omugenzi. Yayi personally mbadde simumanyi, naye munnange nfunye obudde nengendako ku social media andozze nensobola okubanga nekanya ebintu byazze nga akola. Amanya yenze Sheila Adita eno ye YouTube channel yaffe ky'olina okukola beera nga osubscribinga ngera wokimanyi nti nno ebeera nkola yaffe viewinga video osubscribinge, likinga, commentinga ng'okommentingisa erinnya lyo n'ekifo muwangalira. Tuwa obubaka bwonna bw'oyagala tujja kubanga tubuyisaawo wano wennyini ku YouTube channel. Igwe teweerabira ku subscribinga bwe guba nga gwe mulundi gwo ogusoose okulaba bu videos bwange, nawe nkwebaza nnyo weebale kubanga okinkolera mukwano, wabula ate n'okusubscribinga kibeera kintu kirungi nnyo bw'obanga okikoze kubanga buli video gye tuteekayo nawe ebeera ekutuukako. Yonna gye muwangalira mu bifo eby'enjawulo mbatumiddeko nnyo abali mu Saudi, Dubai, Jordan, Uganda, mwena mbatumiddeko baganda bange. Njagala mubeere nga mukimanya nti nno nze Adita mbagala nnyo mbagala nnyo, teri muntu agenda kubanzijako mu bulamu buno obwensi kubanga yenze munnammwe ate nammwe yemmwe bannange. Katugendeko mu katambi kaneeno tukawulirize bulungi nnyo ate era tumale tubeereko ebitonotono bye tukwogerako. Nganze muganda we ngenda okuddawo ngenda ngwa ku binambo jjajja bini bandaga ebifaananyi babokyeza batulisa amabeere byenda bivuddeyo bali awo tebategeerekeka. Nali mugumu kubaze nkoze ebbanga amawuli okumala ebbanga ddene mbadde nga ndaba ebifaananyi by'abantu bagudde ku accident bavudde mu byenda bakoze biki naye natule waka n'endowooza ebizibu bye nali nina on that time nga najjajja bini semanyi ngenda kunyumira mu taata we nti omwana we yafa atya, omwana afudde alese omuvubuka afudde alese omuwala alina olubuto lwa myezi 5 akawala katunuulidde nze nengamba ngenda kukola ntya nga nze sonko byonna biri mu ngalo zange bwe biti nga bitunuulira. Yongera kakalamu nga tagata stories ezagenda zijja ndaba abantu benzize nga nnyamba nenga abantu batte nayogera ne Zanero ku simu ekiro zali sawa nga 7 Zanero kyaba ngamba sonko lwaki tuva ku bantu nze nagoba charity abantu benzize nga nnyamba bonna era no babadde nga babeera bwe batyo wayamba omuntu asooka ne bamuto yambi asooka avude accident abazemba kugiza mukuta nanga bazongo va ku bantu ninga abantu bengamba okuva akati nabo batunuulidde nze nange sirina bwenize nunda bumiyo bwe nunda nangoko wakana bine byamawuli byenkola mwezi ya kasende responsibilities nene akalamu nasanga obuzibu obw'ekitalo benayina bone mbagamba siraba omuntu n'omwakubira omuntu yina n'essimu so kutule wansi tulabe nayina pichi yange n'omulala nga ayina pichi naye twawalula pichi okuva gye mwalabe ennyumba paka Kolosi Angels ng'amaanyi agavuga pichi gatuweddemu ne tuwalula pichi paka Kolosi Angels zipakinga wabweru awo ne tutuula butuuzi nga fena amaanyi gatuweddemu tugamba ki ekiddako. Katonda nannyamba tulina omukyala bamuyita Nalongo Emeruda vice chairperson w'ekyalo ne mugubira essimu ne mugamba Nalongo omuvubuka ono yafa babokyeza mu nnyumba ekawempe ngenda ku poliisi naye nkwegayiridde nnyamba ngenda kukubira mukazi we gwalesa alina olubuto muyite agende ewange ewaka. Nkwegayiridde Nalongo gende ewange ewaka ofune engeri gy'onnyonnyola omuwala ono engeri bbaawe gye yafiira muliro ne tukwata essimu tukubira omuwala ne ngamba omuwala nzudde jjajja bini waali naye ngenda bimaliriza ekintu kyangu nnyo nkusaba guma va woli genda n'omunne goli naye genda ewange wake ennyumba gisibe bulungi wala wagenda okujja abasangewo jjajja bini nzija naye tumalirize ensonga ze kuba kyangu nnyo nkirabe nga nsobola okukimaliriza. Omuwala n'akaaba amaziga n'angamba ali atya essimu n'enjijjako naddamu nankubira essimu ne mugamba jjajja bini talina buzibu waali era ali bulungi naye tujja. Omukyala yannyamba n'agenda nannyonnyola omuwala n'akansolinga omuwala
n'agumya omuwala naye jjajja Biini yayinako omwana yasooka ne bamulimba bamusiba mu nsibe kati ono y'omwana ali mu lubuto gw'ayina so nyinza okuba omulanga waba ayinza bba okubaayo omuntu yenna ayinza okubeera eyo ng'oyinza obba oli kansala w'amaanyi ng'osobola otuyamba n'ontula n'omuwala ono n'omumatiza kuba gyali badde ng'emikwano ebyalo ligibeerawo nye nnyonnyola omuwala ono ebintu bino nabo tebalyawo nti bategeera nnyo banyumya bintu mbw'ate abadde mwenzi mbw'ate abadde biki ebifaanaganako nga bwe bityo so omuwala ono yetanga kansolingi ey'amaanyi ennyo jjajja Biini ewaabwe ewaka nakubya taata w'essimu ne mugamba muzeeyi wabadde oyimiridde tuula nkuwa amawulire gano n'atula ne munnyonnyola naddamu okwogera naye ekiro ne mugamba muzeeyi tukoze tutya nangamba enkya ngenda keera ku makya kujja kati nno beebo abamu ku mikwano gy'omugenzi kati abamu gwe babadde bayita Biini muganda waffe oyo abadde tikitooka abadde ayina ebintu bye byakola eby'enjawulo nga komediyani era nga ennyumya abantu gye bamunyumyako okuba nti yabadde omusajja akyasinze obulungi omusajja omusirise tayina buzibu mugonvu akola bibye bimukwatako ebitamukwatako tabiwabudde laba olumbe laba sitaani bwajja n'amunona naye engeri gye yamunonyeemu engeri mbi nnyonnyo ddala ate era nga ekanga okufa ly'ekkubo lyonna ffenna lye tulina okukwata nga teriyina shotikati tosobola kwewala kufa by all means kugenda kutuuka kubanga eyo kaasi ekyo kikolimo Katonda yakiteeka ku mwana Adamu olw'ensonga n'ebyafaayo ebyaliwo omuntu nga yakatondebwa abantu abalya mu Katonda olukwe be batuteekako eno kaasi ebeere nga etubeerako lwakujeemera Mukama Katonda nga tulina okuva mu bulamu bw'ensi naye nze okuva mu bulamu bw'ensi sikiinaako buzibu naye ogivuddemu otya ekikangabwa ekyo embeera gy'olabyemu munno ng'ava mu bulamu bw'ensi tesobola kukuva mu mutwe omwami ono anyumiza emboozi ya muganda waffe yavudde mu bulamu bw'ensi n'ayoza ne ku mmunye ne gwabadde abubuulira naye n'akaabirako nga mazima ddala emboozi eno n'omuntu byakunyumiriza tebiyinza kuleka kyekimu imagine obwongo bw'omuntu ne busammuka ebyenda ne bivaayo amaaso ne gatungukayo ebintu ebitiisa okufaako obufi nga bw'osanze munno bw'ate wavudde mu bulamu bw'ensi kati nno kino tekigenda kulekayo nze kwogera ku muntu eyatemudde baganda baffe bano bino nsiiba mbi bagamba abakyala omusajja atagenda kukukattika mu bulamu buno bwansi agenda kubeera kitaawo mulekerawo okukozesa obusiru nga mubufuula omukwano mulekerawo okutta abaana b'abende nga mugamba nti mukwano gwe gubatta wano nsinziira mbagamba nti bw'obeera mu relationship n'omuntu nga omuntu oyo takuwa the exact thing gwe kyobadde omuwa it's better you move on tambula ogende bw'oba ng'oli mu kwagala omusajja ng'olaba ye takuddiza mukwano omusajja oyo muleke ogende however much nti omutima gwo wagutunda n'oguwa oyo omusajja gwolowooza nti agenda kwagala n'akulyamu olukwe muganda wange osobola okugenda n'okivaamu totemula totta ye kambooze ogenda kutta abo bonna bbaawo baagansi ogenda kubamalayo ogenda kutta mikwano gya bbaawo gyonna abamupangira abakazi ono obamalayo nedda bwe tugamba kutta ogenda kutta nsi yonna nedda kibeera beta bw'oba gwe toli satisfied nangeri mwami wo gyakuyisaamu move on funa omusajja omulala wabula nze ate according to my understanding nga nze adita nkimanyi bulungi nti abasajja baatondebwa kwenda omusajja agenda kwenda impaka ne bw'onookera ku makya n'ofumbirwa muganda wo nga mugatta maama y'omu mugatta taata y'omu muganda woyo ajja kukwenda kukuba kiri kyabatonderwa guli muze gwabwe ekyo kikolimo kyabwe nti abasajja bayina okwenda ekintu ekyo mukitegeere era gwe omukazi atasobola kukitegeera nti omusajja agenda kwenda obufumbo buveeko kubanga togenda kubusobola obufumbo buleke gwe wekka ali mu bufumbo gwasalawo either okumekinga obufumbo okubeera happy oba okuleetera amaziga ng'ogenda kukikola otya ye gwe okweyagala nga gwe omuntu oli mu bufumbo naye weeyagale nga gwe omuntu bawo mwagale ng'omulabako waba taliiwo muleke
tononooza byakola bbali kubanga byebiviirako ennabe kutambulira ku basajja n'ofundikira nga gwe munnange omusajja omufuukidde ekizibu nawe ne weefuukira ekizibu bwe bw'obutemu bw'owulira ebintu nga bwe biti mu nsi tetwagala bibeereyo era nga tukivumirira ekikolwa kino kamanye gwe kikyolowooza mu comment section commenting awo likinga videos viewing wabula teweerabira kusubscribinga ne notification bell togyerabira. See you in my next video. Yenze Shila Adita Imbagala nnyo.